lifestyle lamanya nze wasomanalo mujebale ko je mukwasaganya mugamba ki je mukola mbala musisa ko ne makimira ko mbale kubera yo ya onakole dzire nakuzomezi abiri ya ziri abiri leo ugo muenda biri makumi abiri onakole leba the speech ya president Museveni oba ya 10 na meke eno yo simanyi katindangi lera byozibala ninga nasimba okumanya nga yakogera ndi 10 na mukaka eno gunoge mwaka za president gwasinzo okogerera mwenyo mu byafaayo ennyo byafaayo nga tayogera ku mukumu nga tayogera ku nsonga emu okogera ku president kuno okubadde okubadde okogera ku nsonga za COVID-19 eyazingako eggwanga mu biseera by'ogwokusatu eyo era nga njogera lockdown yaffe yasooka yatandika ku 18 ogwokusatu leero tuli mu gwa mwenda nakuzomeza abiri kiga tugeze emyezi mukaaga bukyanga lockdown kafyu kalantini bijja ebyali ebiri bankombi byafaayo bane uganda kale eyo si y'ensonga enkulu president wayo tasina okuba nga tujjukiza byonna ebibaddewo okuva COVID lwatandika n'atubalira omuwendo gw'abakalwazi abali mu 15 ebikoleddwa n'atujjukiza byonna ebizinga bikolebwa emabega okulokudawuni kuggalawo nguudo nubimanyi tuzenga tubyogera bwato bwatandise then oluvannyuma netugenderawo ku byadde byetagisa kubawadde talking point ennyo okutereeza amaato bulire biki present bitwagalira okumanya biki byayogeddeko biki ebigenda okusigalawo biki ebiguddwawo President Chisoka, I not try say emphasizing on group behaviors. Group behavior, neisa ya pejabane deko ebirozo. Ntiyabantu tuongelo kuteleza mu neisa za fe, mukasera kana kobra de. Tumanya di, owoku reactinga, di echokura chi, obo yomu, yamba na mask, gabe mtine batu gama nti, mask jambale kuluangi, gabe mtine nakalongali kalunja kuna kagana, jambale kuluomu, lala jambale kulumula. So, President Chisoka, tuwefeko, Obali mwa no manje chokola kulobera de kuno kwawe buli ate buluma na bawo nagenda ku nsonga eya amasomero watandikide a president ku nsonga y'esomero na tugamenti bagenda kugula nga 15 aba senior 4 5 ne 6 bibagenda okutandika okusoma era nga ensonga ya chiwanda gamenti abo abana bali akandeka mu mtu arabi ba finalist P7 senior 4 senior 6 wagatagatam bali kamwa abiri na gamanti bajja kusobola okubeera nga basomera mu aga amasomero agaliwo tebajja kiba kigendeza ku congestion n'ebirala then president n'agamba mmwe abatali ba P7 ne senior 4 mmwe muli ba mwaka ogujja ensonga zammwe tujja kuzirowoozaako mu January next year era okusoma abazadde mwetegeke buli aina omwana nga wa senior 4 P7 ne senior 6 15 guno mwezi ndoze mudamu 15 ogw'ekumi ndoze mugenda okuddamu okusoma obwo kitegeera kakati obadde wakibuuza ebyali kyebuuzibwa ennyo abantu kyembadde nga ntera obabuuza nange amasomero maanyi nalaga private tegabali na ssente bizinesi zaago zagwa baba banja bingi mubimanyi ebyatuka kuba amasomero ga private president agambye nti bagenda ekisooka kya byonna abalagidde ministry eteekewo amasomero agali omu 3-7-5 nsavumwana amapya amalala gwongera okuyambako okuhabaringa abaana bagenda okusoma kisobola okuggisayo abaana abali mu private schools ezo mu bifo ebimu private schools ezajja kwesobola abaana abagatte mu government schools ekyokubiri alina kyakoze kyenjagadde agambye nti mu bitundu ebitannanyo masomero ga gavument bajja kuyambako okufandinga amasomero aga ga private bano banyina nyina essomero naye ya private gavumenti ejja bawa ebigende bawandiika mpolampola bakulondeyo bakuteekeko ssente osobole okubanga oddukanya ensonga za gavument obwekitegeero osobola okubanga osomesa abaana b'eggwanga kirabika nga government egenda ku taking over ensonga z'okusoma this time around naddala eri abasinya 4 then nagamba nti olwo ssente zaateekebwa grant ya billion ya 2 mu something ezo eziriwo ez'okuba nga ziyamba mu kulabira abamasomero aba private wabadde balage na tetulina ssente bikibiki bageza kuba nga bazibatera mu saako zammwe musobola okuba nga ekintu mukikwasaganya awo netuvaawo nagenda ku kyekirala radio zammwe zetwayogerako muzimanyi zeyabasuubiza agambye zijja bagenda kuzibawa olw'ensonga nti distance learning ene kyetaagibwa nnyo abamasomero tulina okintu kyanosiba nga tusoma mpolampola naye bwe tulinnya effective naye ina okubeera abantu basigale nga basoma ate kuba agambye ensi yonna abantu basoma mpolampola naffe katukozese kiriwo tusobole nga tusoma then bwe tuvuddewo mwenda mbadde mwagala nnyo ekintu kya airport entebe twakitegeerako nti ejja kugulawo nga lumu omwezi gw'ekkumi entebe airport eno egenda kugulawo naye tegenda kugulawo for public kyabagamba ku nsonga za airport agambye nti airport egenda kugulawo naye egenda kugulirawo batourist betuyita balambuzi
iranga buli mulambuzi okujjanga n'okubanga na PCR test certificate oba certificate okukkiriza nti wakebeddwa COVID 73 hours, olina okuba ngaagifuna ennaku nga 7 mu 3, essaawa 7 mu 3 z'ennaku nga 3, I think ngwe bintu bakibala. So n'agamba 72 hours, so 73, so n'agamba nti yagenda kuba open towards abalambuzi. Mwabadde batambula nga bulijjo mbadde mutambula, mukyalina okugobera emitendera mwebadde muyita okujja bano bandi Dubai, Simanya ne Saudi, engeri gye mbadde mukozesamu okujja Uganda gye mugenda okusiba nga muyitamu mpolampola. Ne tuvaawo n'agenda ku kya karantiini. Karantiini ku lwaba bajja egenda kuba optional. Ndowooza engeri karantiini gye zijjudde, agambye nti bw'onoobanga olina certificate yeraga nti bakebera eri, bw'onoobanga okomyewo sanga bajja kukkiriza okuyitawo kasi onoobanga olina empapula zonna ekakasa nti ozze okebeddwa COVID okuva ebulaya gy'ova, bw'onooba otuusa wano bajja kukkiriza okugenda ewammwe. Naye ojja kusanga oli under the guidance of ministry, kitegeeza karantiini, bw'oba ofuddeyo ng'olina certificate yo osobola okugiwona. Then bwe tuvudde awo, akafiyu ekyaliwo, kafiyu saawa 3 ez'ekiro mukimanyi paka saawa 12 ekyaliwo, teri kuzungazunga kiro, bw'okwatibwako mbookozo ziba zikulinze. Ababoodabooda beeteeka lisigaddewo mwe mukoma saawa 12 nga ezibadde. Then abamachachi, apresident agambye bw'ati echachi mugenda kukkirizibwa okuddamu okweparatinga, naye n'asooka kola emphasis ku ekisooka individual prayers, bano banjagala kugenda okusabako mu chachi, njagala kugenda kukola counseling, mwe mukkiriziddwa kati musobola okugenda nga bapasita bamwe, newankubadde mbadde nga mbikola mu bubba, naye kati mukkiriziddwa okugenda nga bapasitas neyongera omusabira ne mufuna counseling zezo. Then ku chachi still agambye twagalamu abantu 7 mu chachi 70, oba mutuuza yika 8 ng'ewaafu kiyingo twagala 7 bebalina osaba mu chachi services. Then n'agamba nti kuno okusaba okubadde nga okwa bulijjo okwo tekukkirizibwa, simanya mumande lunch time prayers ezibadde nga mujja mukola. Kuno okusaba kugenda beera ku nnaku bbiri zokka, Friday ndoza ne Saturday ne Sunday. Saturday beera y'Abadventist, kati Friday, Saturday, Sunday ennaku ziri official ze basabiramu ze mugenda okukkirizibwanga okusaba. Then Sunday schools muzitegeera, ezo tezikkirizibwa. Aba Sunday schools mujja tusonyiwamuko abaana mbaleke bagira batuwummula. Ne tugenda ku nsonga y'ebyemizannyo, ebyemizannyo twatwogera ku mupiira n'ebirala, mubitegeera mupiira kabanyumire emotoka z'empaka, motoka zampaka zigenda kuba ziggulibwawo, ebyemizannyo bigenda kuba biggulibwawo naye nga temuli balabi oba nga temuli bawagizi. Kitegeeza ki? Obwoba ogenda ebusiku okola emotoka z'empaka olina kugenda temujja kugenda nga bagenda oziraba, emotoka zigenda kuba zitambula nga nyinga nkalu. Ekisaawe KCC ye Vipers wa teri bawagizi mu kisaawe, omupiira ogenda kuzibwa okusambibwanga. Naye aba indoor games bebano wa manga, indoor games tuba twogera ku mwe abazanya tenisi, ebikonde, ebizanyo bazanyira mu bizimbe munda mugitegeera, basketball ebityo ebyomunda indoor games baziyita, mwe temujja kukkirizibwa ekyo tekigenda kudda. Kitegeeza tenisi tajja kukkirizibwa, basketball ezo takkirizibwa, n'ebirala ku netball kasoba nga mugenda kuzanyira mu kizimbe. So tugenda kufuuka nga ola abazungu endiba mu kisaawe naye nga temuli bawagizi. Awo ne tuvaawo. Then as still ku kya sports agambye nti bannabyamizannyo bajja kubeera nga abasamba ezo teams, katugambe KCC ye Vipers n'endala, every after 2 weeks mulina okukeberezanga abasambi bamwe COVID. Then n'ebirala amateeka bagabawadde ab'emizannyo mujagenda mwongera okugabira ebintu ebyo, mumanye amateeka gabadde mangi gebawadde naye tugapulifinzeemu kuwano. Adani batu ahajimu zinamwe temukkirizibwa, abazi jimu namwe temugenda kukkirizibwa. Kati walo zino zibaita kasino, kasino ebibanda gyebazanyira zaala muzitegeera, mujje mubitegeera nga zikapala kasino n'endala, kasino sports betting mumujja kusigala nga muli baggale, oba okitegeera mujja kusigala nga muli baggale, temukkirizibwa kuoperating nga sports betting, mujja kusigala nga online ng'embadde ne kasinos teri. So kasinos ndizo zezo kasinos. Then amabaala agombadde mugogerako nnyo, teri bbaala likkirizibwa ku operatinga, mujja kusigalawo ku nkola yammwe eri. Jjukira amabaala agasinga gafuuka hoteri, hoteri amabaala Smart Spoon Exchange yakibwezwa, olye n'ebbaala linaateekako ka hoteri kati ojja okuodala ebyosowani emmere emu n'osabirako kuleeti y'ebbiya, bwe tulibadde nga tukikola ndowooza, ojja n'ogula ensowani z'emmere bbiri n'oziteeka awo n'osabirako kuleeti y'omwenge. Musabe n'agambye okukyama bbaala n'agamba nti obuzibu obuliwo abatambi temusobola kwefuga, bwe munaamala okunywamu temujja kubuuza ku bya social distancing. N'agamba nti omwenge mugunywere wammwe gugule, genda otamiriye mu ddiiro lyo, ebibbaala byesonyiwe. So kyekyo, then hoteri
restaurant musigale nga mukola nga mugobera n'amateeka. Mobile markets obutale bw'omubuulo obutale bw'ente n'ebirala wakugalibwawo tebugenda kukizibwa kukola ngayo badde tebukkirizibwa. Then mass gatherings enkungaana ezawamu kuzitegeera nazo tezikkirizibwa. Nasobola n'abafuzi biki ewakubadde bate badde bagamenya ddala bainaalembera abalabudde. Then n'ab'embalu ebusoga sorry mugisu abasala embalu embalu zikkirizibwa okubeerayo naye baddemu emikolo gye mukolerako ng'okuzina obudodi agambe tebukkirizibwa. Just muno likendezaamu embalu mugende mukole kibatutte ate nga mulina guidance ya bannabyobulamu. Kakati n'alalika aba taxi n'abagamba ba taxi abalabudde ekisooka nala okwenda kwa taxi agambe buli muntu abantu bono behaving recklessly bono isa muneisa ekijajja wedi ngambe neisa etali yavunaanyizibwa ojja kufa ekyakirabudde n'agaba kati ye bata buli omu fuuka musawa byabulamu bwo weefeeko muleme kulaga jja lyabulamu bwammwe mujja kufiira bwereere. N'alalika aba taxi n'abagamba aba taxi ekisooka kya byona n'aba public transport gyetajja bafaako oba temufuddeyo babagambye mufune sanitizers temutika bantu basooka musanvu temuwulira. N'agamba naye nze mbawulira amazima ne wana basiya abagaddewo abantu banaakeera ne bakiwulira nti buli alinya taxi afuna covid business ejja kugwa era eggalewo oba okitegera. N'alalika aba boda boda n'abagamba yeewuunya abantu anyway katujja tuukawo. Then n'agamba kyewuunyisa nnyo nti Kampala yesinza okuleeta covid yesinga abalwadde abangi kibi nnyo ekyo. N'agamba nti bannakampala you are very careless and indiscipline. Then n'atabukira abavumirira lockdown n'agamba abagamba nti Museveni jjawo lockdown jjawo kino jjawo kiri abagambye nti mulowooza gavumenti eyagala nnyo ku lockdown yeno yeewuunya abantu munenya gavumenti olwa lockdown azifu bye baleeta obulwadde. Oluvannyuma n'apoozinga muko n'asooka asaba ebifaananyi by'ennyonyi bye balaze ku TV ennyonyi mu nsi yonna nga nnyonyi tezitambula zipaakinze ziri awo okitegeera. N'atuka ntugamba nti tajja vaawo kuba abatiivi bali bagenye bimusuulira ebifaananyi n'abagamba tajja vaawo ng'ebifaananyi byo temaze gendayo ku mukutu. So n'alalika n'abagamba nti ab'ennyonyi batudde ensi yonna ennyonyi zitudde ennyonyi kampani nnyonyi tezigenda kuddamu kkola wabodaboda gy'oleekaano gy'olaajera n'abagamba mbeere serious mubeere ng'abantu abakulu kubanga ne gavumenti teyagala bintu ebyo bigenda maaso. Then navaawo nagenda ku ki ekirala n'agamba nti bizinesi zammwe ze mukola bw'oba oli wa dduuka oli wa hoteri oli waki amabizinesi z'enjawulo buli omu oteeka ebirowoozo ku bizinesi yo ogiwe n'ekitiibwa okusinza ku pulezidenti Museveni. Bizinesi yo giwe ekitiibwa ku lw'obulungi bwo. Abagambye nti bizinesi yo temuziragajjalira buli omu bizinesi yo giwe ekitiibwa gy'okola bwe bagambye nti goberera amateeka gano bagoberere ku lw'obulungi bwo kubanga bizinesi yo ejja kugwa. Nabagamba nti muleme kubeera abantu bali awo atafaayo ku mirimu gyammwe bw'oba oli wa hoteri faayo nnyo okulaba nti social distancing ogikuuma oli akatono k'ofuna osigale ng'okyagenda mu maaso okusinga n'onogalagajjalira abantu bo bizinesi n'eggalawo ekyo n'akiraalikako. Then neyebaza bannasayansi olw'okutugaidinga mu mbeera gye tubaddemu emyezi omukaaga n'atugamba nti emyezi ng'esatu ejja mu maaso tujja kufuna amawulire amalungi jjukira twatandise n'okutegeerako ku bikwatagana n'eddagala erijja. Then n'asasirako abimakerere olw'ekizimbe ekyakutta omuliro neyayogerako ne kuba NRM awo n'abavumirira enkola gye bakolamu ebintu abavumiridde okutuuka okwagala okubba n'akaluka omulayi oba ekitegeera. So byebyo ebadde bweto speech ndowooza ze nkitadde tulina kukwatagana naye kikulu kyabyonna mubeere nga muli safe mufeeyo buno obulamu kati bubwo.